Twayogedde ku bbeeyi y'amafuta eyongedde okubeera nga ate yeewanika, era ne nkutegeeza nti nno kakati oba oyagala okwefunira ka petro ojja kukafuna wakati w'14 na 14, then oba oyagala okwefunira ka dizero ojja kukefuna wakati w'15 na 15, then ka dizero ojja kukafuna ku 18 ku 15, eyo ye bbeeyi y'amafuta saa zino weeyimiridde. Kakati amafuta gano woba tovuga moto kubanga tolina kidduka kyovuga, ebiseera ebisinga oyinza okulooza tebikwatako. Naye ebbeeyi y'amafuta influencinga changes mu bbeeyi ya buli kintu, lwa nsonga nti amafuta ge gatambuza buli kintu kyonna. Gayinza okubanga ge gatambuza buli kimu mu nsi, kubanga mu Uganda tunafuna motoka z'amasannyalaze weziba weziri tezinnawera nnyo. Transportation etambulira ku mafuta. Kati buli bbeeyi y'amafuta bw'erinnya, kitegeeza nti nno buli kimu kigenda kukola ki? Kulinnya. Kakati waliwo endowooza tulimu ffe nga bannayuganda nti buli bbeeyi y'amafuta bw'erinnya, naffe tulinnyisa emiwendo. Kyovula nkugambye nti nno amafuta bwe galinnya buli kimu kirinnya. Naye kati ate nze mu ndaba eyange, wakati mu bbeeyi y'amafuta ng'erinnye, singa gwe osigalayo ku bbeeyi y'ebintu, ebbeeyi y'ebintu byonna etalinnya, kiyinza okukuyamba ati munaye n'okola buno mu profits wakati ng'ensi erowooza nti ate tokola. Kakati tuyinza kikola tutya nga tureguletinga engeri gye tukozesaamu amafuta, tusobole okubanga tetukozesa mangi nnyo wakati ng'ebbeeyi yaago nnyingi? Waliwo ensobi nnyingi nnyo ezikolebwa ezireetebwa consumption y'amafuta okweyongera. Kati ate bwekyeyongerako nti ebbeeyi yaago eri waggulu, kitegeeza nti nno n'ebyokola ogenda bikolera ku buwanana ate era obitundire ku buwanana. Kakati olumu waliwo ebintu abantu bye baconsuminga nga tebalina kyakukola lwa nsonga nti abyetaaga. Ne waliwo abantu bye basobola okwesonyiwa. Kakati osobola okusangibwa ng'oli ku abo abakola ebintu abantu bye basobola okwesonyiwa. Kati singa osigala okola zino ensobi n'omaliriza nga naawe ebbeeyi y'ekyo ya service gy'ogaba ogirinnyisizza, omuwendo gwabo b'ofuna okujja okukonsuminga service guyinza okukendeera. Kyokka ng'ate singa price zisigaddeyo, abantu basobola okusigala nga bajja. Kakati leero tugenda kwogerako nnyo ku bavuzi b'ebidduka. Tujja kutambula mpolampola paka kunatuka kugwe muntu omuntu wa bulijjo. Naawe tulabiwa engeri gy'osobola okubanga oyita mu mbeera eno. Kakati ekyo kyalinnyeeko, gusobola okubeera omuliro oba gusobola okuba ekiziyiza, naye kati ndowooza ogwo muliro. Kakati awaliyo abantu abamu nga oba ovuga emmotoka obanga eyeekanga enneekange, weekanga bwekanzi n'ogulinnya omulundi gumu Kakati sayansi w'emmotoka n'engeri amafuta gye gakozesebwamu, bw'olinnya omuliro amafuta gavaayo mu fuel tank ne gagenda mu yingini, yingini neyo kyako geeyokeza amala ne gakomawo. So process ebeera yandibaddenga ya saako bweti, gavaayo mu pampu ne gajja ne gayita mu yingini ne gamaa ne gaddayo bwe gatyo. Kati bwe gakoma okuyita mu yingini eyo kyako go geeyagadde amala geetagenda kukozesa ne gaddayo. Yes. Kakati bw'olinnya omulundi ogumu kitegeeza nti nno olinnya mangi. Kati era n'eyingini bw'ogiwa amangi of course ejja kwokyako, naye kisinzira era bw'ogiwa amato neyokyako matono neereka maani gagenda. Kati era bw'olinnya ne gavaayo mangi, kitegeeza nti era ejja kwokyako mangi amala galeke gakole ki? Gagende. Kakati kyandibadde kyamakulu nnyo engeri gy'olinnya n'ebeera process. Anobera nga gobatagoba n'olinnya mpolampola ng'ogenda oyambuka mpolampola, ekyo osobola kirabira ndowooza kalimi ka speedi yo mpolampola. N'olinnya okuva mu 2 n'ogenda mpolampolampola paka bw'otuukanga mu 6 n'ogamba nti nze sisukka 6 n'ogamba nti maybe nze sisukka 8 olagamba nti nze sisukka 10 wonna, naye nga totolinnye kuva ku 0 omulundi gumu n'ogirambusa omulundi gumu n'etuuka ku 10 ogitwala mpolampolampolampolampola, kijja kuyambako okukendeeza ku consumption y'amafuta go. Kati ate ensobi endala gye tukola abalala, olinnya omulundi gumu ate era n'ogyako omala okugirinnya bw'oti, kuba okusotta eggaali kwatusigala mu ndowooza y'enjogera entuufu. Kuba mu ggaali ng'osotta n'ogisotta omulundi gumu nene namala n'onyumirwa akaweewaako bw'oti, kati ffe abaali obanga oli muto n'ojja muko n'essaati akaweewaako ne kakuyitamu omulundi gumu. Kaakati okusotta eggaali kwatusigalamu, ogirinnya omulundi gumu gwe n'olowooza kakati ogenda kuwewa olumu kati n'omala n'ojjako omulundi gumu, togivuga nga asotta eggaali. Kati bw'osalawo n'ogamba nti ŋŋenda kulinnya ŋŋenda kukoma ku 6 bw'otuuka mu 6
berezaawo mu nkaaga ovugiraawo. Kitegeeza nti nno omuwendo gw'amafuta gwe wakozesezza okuva eno gw'ogenda okusigala ng'otwaza. Naye kati singa olinnya n'ogikuba mu nkaaga n'omala n'ogyako n'eddayo mu zero. Kitegeeza nti era tujja kwetagisa amaanyi ge gamu gali ge wakozesezza era oddeyo mu nkaaga. Kitegeeza nti nno olinnya kitono naye ate ebbanga ly'olinnyeemu okozesa amafuta amangi nnyo oli kati eyalemezzaamu n'amaliriza ng'ate ye akozesezza matono. Obambi nnyonnyodde bulungi atabitegedde ojja kukwenda kukola ki? Driving school babikubuulire. Kakati awo ng'ovuddewo kyamakulu nnyo. Kakati ffe eyali avuzeyo kumotoka nga tolina pamiti omanya nti obusirikale buyimirira wano ne wano bubeerawo ne wano bubeerawo. Kati ogenda osimbula waka nga maapu y'ogimanyi nti kakati bwe mba nva kusala amaloodi kakati munaku zewayiga okubeera kalenda kati wenyamu kakalenda temba nja kuddamu mbugwe ku poliisi y'ekibuye ne kati poliisi y'ekibuye temutera kubeerawo ku makya bubeerawo ku ssaawa nga munaana. Kakati ne ku traffic bwe kyandibadde it is very important okumanya wa wakwata na wa awatakwata. Ekyo kijja kuyambako kuba wote mutugwa mu jjamu oyo atali ateetaagisa. Then n'ekirala nze ndowooza kidda ne mu time. Omanyi Kampala wano waliwo omuntu n'asimbula mu kibuga ku ssaawa bbiri naye nga talina kyamaku ng'omubuuza nze singa tukeerako olunaku lumu jjamu oyo ng'akutte poliisi n'ejjamu buli muvuzi nemubuuza nti kaha oddawa nti nzira wano ki ekikuzzaayo ojjasanga abantu nga nkaaga ku kikumi nga tebalina nsonga ntuufu ebakolaki ebazzaayo naye nga ffenna tuli mu jjamu ffenna atukutte omulundi ogumu. Naye kakati ebyo biyinza okuba nga biwanvu nnyo obutandika okugamba abantu nti nedda tosimbula oba tolina gy'olaga because ddembe lye waba omuntu omu ngaayagala kubeerako kumu mmotoka yessebo tosobola kutandika nte kumpa magezi nnyo. Kakati ekyo nga tukirese kisinga obukulu kumanya wa wakwata. Bw'omanya nti nno okuyaadi ku jinja road saawa zino waba wakwata nga nva kireka nnyinza kuyita wa then w'oba okozesa. Kikulu nnyo ekikijja kukiyambako okukendeeza kubanga jjamu bw'abeeramu jjamu ekisooka waliwo ebintu bibiri byetera okukola mu jjamu. Ekisooka okuzikiza emmotoka oba ogirekamu idoling. Kakati byonna birungi ate byonna bibi tutandikirebwa mu kuzikiza. Kakati emmotoka buli bw'oba ogikoleeza apakati ekyo nnyinza kigamba kikubavuzi b'emmotoka nga waliwo baddeko n'emmotoka nga fuel pump nfu n'osooka ogikuba ne bagamba kati gaganya okuddamuddamu ogikube n'ogyoka ogikuba omulungi nibagamba kati gatuuseeyo n'ekoleeza. Kitegeeza ki nti emmotoka ekozesa amafuta mangi ng'etandika kakitegeeza nti nno bw'obeera mu jjamu oyo naddala jjamu ono w'okuseetula oba bw'ayimiriramu ng'oyimiriza kitegeeza nti buli bw'okuba bw'otyo okozesa amafuta mangi. Kyokka ate waliwo omulala n'agamba kati sijja kugiyimiriza nja kugireka mu idoling. Then idoling bwe ebbanga lyemala eddene era nayo enywa amafuta mangi. Nange obeera mu jjamu ono osokola obuwala obulabika obulungi ng'emmotoka ebusiseeko nga ye takimanyi nti n'emmotoka eggwamu amafuta. Neggwamu amafuta n'agenda n'abikkula bonneti n'omusala ng'akebera emabega ku bbampa. Mwe Kampala kuno weolabire ebintu n'omwana ng'ali mu mmotoka kiya n'ogamba beebo be twagala emmotoka neggwamu amafuta nga tamanyi nti n'emmotoka mmotoka mubaamu akadomola. Kakati ffe ab'enkadde ffe tumuyamba awola konsidemu yeetaaga munne nzeko buli omu yeetaaga munne abavuzi b'emmotoka enkadde nga tuyambye b'empya nga tamanyi nti mu mmotoka mubaamu akadomola tamanyi nti mu mmotoka omuntu abaamu nakakita kazindaalo ffe byona kimuntu banakyo obikula bikuzima begabo tunojja akadomolako ate nga katuka kitegeeza nti yakusiseeko n'eggulo. So kakati okwewala embarrassment efaanaganako bw'etyo bwe weewala ebifo ebikwata jjamu kijja kuyambako amafuta okugenda kubanga bannaye wala emmotoka etanyuma kusika nga mpya eri ku UBP n'esika nogamba kati katonda ali waki tatunda emmotoka n'afuna amafuta kale ate munange katonda yatonda aba booda owa booda ye tamanyi oba yiyo oba wagiguza emmeka bw'atyo bw'akugamba tunda emmotoka ogula amafuta n'omutunuulira bw'oti kati yalidde ekyemisana naye ngaate ye agenze tulina ngeri gya mumuyimiriza kunnyonnyola. So kakati ekintu kya jjamu ekyo kirungi nnyo. It is very important okumanya nti nsula ku Entebbe Road ewaka nvuddeyo ssaawa mmeka. By the way, it is very important ewaka nvuddeyo ssaawa mmeka.
Nvuddeyo leti jamu wentebe rodi atandikira wa nyinza kumusalira wa obe motoka njetaga. Mleke mweme kwesiba nnyo ku motoka bannaye mwali mutunyeko ku boda. Mwebe ba mtu basanga mwakedi mwakedi mulinyayo na motoka. So bola bango budde bukugenzeeko motoka esoddo kujentebe josula otuse ngene namasuba jamu akutifuna parking mwojireka. Tinya kabora kakutuse ku mulimu. Hatu na ajisangencha. Suru kubanga chitu jamba kukwina katu kendeza kubei ya mafuta. Kakati, consumption ye motoka, chovula bantipa gama anti motoka enkadezinywa nya mafuta na inga atefi otanka tezigeja. Kakati, motoka enkadereli nganga guomu kadandava. Omuntu joko mkulo mbili kutani kukua. Chuvula kati omvuka bagama visiting omusawo oluvanyuma lw'emyezi mukaaga. Omukale tugamba nti buli wofunya akadde n'oba wavuddeyo joddayo kikuyambeko okukola ki okusigala nga oli mulamu. Kaakati emmotoka enkadde bwekula ekisooka etandika bakiratira kuta buli motoka bwebanga nkijeyo ntya buli bwobanga flexibility y'emmotoka buli bweyongera okwesala. Buli motoka webamu ne resistance mu ngeri yonna. Amaanyi eyongera amaanyi, engine eyongeramu amaanyi. Nti buli motoka bwetandika okufuna obuzibu, for example ng'omupiira temuli mukka. For example mu oba ekubagana waliwo obuguwa obukubagana. Kyonna kiyinza okubeera ku motoka yo. Resistance gyefuna. Gundi ojirabira ku mafuta kubanga engine multiplying omuwendo gw'emirundi gwekozesa okusobola okubeera nga ate overcoming resistance eyo. Kati buli engine bwekozesa amaanyi mangi kitegeeza nti no n'omuwendo gw'amafuta gwekozesa gweyongerako. Kakati mu byonna kikyengeza kugamba sigamba nti mugule emmotoka empya naye eyo enkadde gy'olina gitwale ku service omanye emipiira miramu omanye amagulu agakubagana gasobola okuddamu buli kimu. Kati ekyo kijja kuyambako emmotoka eyo okusobola okutambula obulungi gyenaako mu kutambula obulungi kijja kugiyambako okukendeeza ku muwendo gw'amafuta gwekozesa. Then emboozi ya SN buli omu aginyumiza bubwe naye kakati embeera gye tulimu tetulina kyagikolera kyo kirabika SN w'amafuta. Kakati wadde emmotoka wagitintinga nga yanzirugavu obeera muli abantu obalengera bo tebakulengera bw'oba olina obusobozi bw'okubeera nga esseeyo ogiggyako nossa wansi endabirwamu kiyinza okkuyambako. Bino bana wakimbigambye nnyinza obutafa nnyo kuba mmotoka za buyonjo kubanga osobola okubanga amafuta oli ku ga mwezi naye ndi ku mmwe ab'ebidduka naddala ebitwala ebisaabaza abantu. Omanyi mu Uganda wano wetukolera ekintu n'otamanya consequences zaakyo. Kati gwa taxi bw'olinyisa omuwendo gwa transport abadde ave namasuba nga nzigenda mu kibuga nga nsasula bbiri kati nga nsasula ssatu kitegeeza nti atenze siri mu siru ngenda nange kye ngenda okukola ngenda ku sente ezo kuzongeramu ebyo byange byenkola mu kibuga kubanga ate nange sigenze kumala budde. Kakati ogenda okumalirizanga mu Uganda mwe muli omuntu nga bwe bamusasula 13 eza transport yasigala mu kazigo k'emitwalo 10 ebamu wetano yasigala mukavuzigo k'emitwalo 10 lwansonga nti sente ezo yatereka ntereke yali aziterekedde bali. Kati kitegeeza nti singa tusigaza emiwendo gy'ebintu wansi sente tujja sigala nga tufuna ntu nga ziyina value lwansonga nti ne gye tuzitwala tebatukyajinga waggulu. So eyo ebbeeyi y'amafuta naye ndoozi enkya tujja kujja tutunulemuko kugwa omuntu wa bulijjo wakati nga ebbeeyi y'amafuta erinnye oyinza kugiyitamu otya nga tekikunyigiriza nnyo tamuza yabya bulamu.